Ampuliriza omulungi. Nkwaniriza mu katabo kaffe ekikonyogo. Katono nnyo kujjukiza we twakoma mu kitundu kyaffe ekyayita. Nga tumaze okutuuka mu maka ga kikukuya. Era bwe tutyo owoomuluka n'abeera nga yamusaba olukusa tubeere nga twaza kawaganya. Bwe ntyo nasobola okubeera nga nsalawo amagezi ag'amangu okugobawo abaali bayimiridde ku nnyumba ya kawaganya nsobole okuyingizaayo emmundu ng'enteekateeka yange bwe yali ate nga nkikolamu bubba. Nkwaniriza mu kitundu kyaffe ekyokusatu ekyessuula ekyekango tekimanya muzira. Nasooba mpola ne ntuuka ku muzigo ogw'emmanju. Bwe nakwata ku luggi lwaŋŋamba bugambi nti wamma weeyitirewo ate nga nange ekyo kye nnali njagala. Saali mubi ne neefubitika ennyumba eyali ekutte ng'ekigu. Newankubadde nalina tooki naye saagikozesa kubanga nalowooza nti osanga mu nju mubaamu omuntu. Yenna ate naakulwisaayo olwawuba omukono mpammante ekkubo nagguka ku muntu. Gwe nakwatako kye yava agamba nti, "Kawaganya, ate twazizza gwaki? Omuntu ng'afuddeko. Bano abasirikale ensobusi banaatulekawo ffe. Abamu ndaba balina n'emmundu, abalala balina ebiggo. Ye bannatyole balazeewa?" Nateebereza okufubutuka nziruke nga ndaba nfiirwa. Ekyali ekiramu kwe kwanukula oli bye yali ayogedde, naye eky'okuddamu nakinoonya kyambula. Oba lwakubeera mu nzikiza. Kyokka olw'obukalabakalaba bwaffe abambega, nafumbafumba mangu ebirowoozo ne mmanya nti yali abooza banne abaayingira mu nju ya kikukuya. Namutereeza ne nzira ne mukati ne neewogoma. Namugamba nti, "Ndabye bayingira eri ewa taata. Yogamba nange sigenze. Nze ngenze sirina ganaakubirwa muno bw'omu." Ebyo nagenda okubimalayo nga nabuusa eddoomufuubeeto. Olw'eseebulula ne ndaba ekitooke ekiziivu ne neekukuma. Mba ndi omwo mu kitooke ne ndaba gwe naleka mu nju ampitako ng'essasi ng'agenda eri ku nju ya kikukuya. Linda Kiggweeyo afumita mukira. Linda Buwere yawanguza Buvuma. Ezo zombi zengero z'Ekiganda ddala ezanzijira ng'oli yakawamatuka mu nju. Neewaayo ne ŋŋamba nti mu nju bwe mubaamu omulala naye nzija kumutereeza ng'oli eyasooka bwe nnamukola. Saali na kirala kye nninda wabula nasitukiramu ng'eyatega ogw'ekyayi ne nnyingira mu nju. Ku luyingira luno ne tooki nakoleeza ne ndaba bulungi gye ndaga. Namuliisa omulundi gumu ne ndaba omulyango ogwali awo ku mukono gwange ogwa ddyo ne ngwefubitika. Awo ku mugguukiriro we nasanga obuliri obwale. Amangu n'embiro ng'omufaliso naguwenjudde dda n'emmundu nga nagiwadde dda ekiwumulo wansi waagwo. Nali nkyattaanya ne nkangibwa ekintu kye ssaamanya. Oba yali mmese ensolima, oba musonso, oba mmende, oba kaali kawundo, ssaamanya. Ekimu ku ebyo kyagenda ne kitomera eddebe lye ndowooza nti lyali liberekeddwa ku linnaalyo ne lyeddomola ku ttaka. Engeri eddebe kkalu gye lireekaanamu nga ligudde tewali atagimanyi. Awo nno wonsaasirira kubanga kye nnali nkola kyali kya bubba ate mu kiseera kye kimu mbwatukirwa ekintu ng'ekyo. Saalinda kuwulira bya ddebe gye bikkira ne njoky'omusubi. Nagenda okutuuka ku mmotoka yange nga Harris ali omu atemya bukofu. Okumubuuza ensonga eyali emuganya okuva mu mmotoka yanziramu nti yali alinda kiragiro okuva gye ndi. Konze nti, "Gifulume tugende." Twagenda tukaada nga twenyiga nga ninga atalina kyenva kukola mu nkukutu. Owoomuluka bwe twatuuka waali n'agamba nti, "Bassebo ono yennyinimu mumutegeeze bye mwagala." Ettaala y'okumukono eyali mu maaso gaffe yannyamba okutunuulira kikukuya okumujja ku bigere okutuusa ku luviiri olusinga obuwanvu ku mutwe gwe. Nasooka ne neewuunya kitaawe yamulondera erinnya erya Kikukuya era ddala nga Kikukuya. Yali muwagguufu kutwala wala, ndowooza nandimuyise muwanvu aduma. Effuba lye nga lya mulunnyanja
ate nga lisibaganye kabamba gulu. Etwele lyali deni, amatuge kataga bengabo. Ennyindo nga mivubo gy'abaweesi. Amaaso ge nandigambye nti gaali ga ndege, naye gano gayitirira ne gaba nkanu. Ezo enviiri ndowooza Lugaba yali yeerabidde okuzimuteekako, naye bwe waayitawo ezzooba nga limu ng'awedde okutonda, Lugaba kwe kutuma omuntu n'amuleeterayo obuviiri obwakakupe. Bwe yalaba ng'obuviiri bwe bumuweebuula, n'alekerayo ddala okubunaaba era n'ebyambalo nga tebiyita mutuzzi. Kyokka ate yali mugezi kubanga ekkanzu yagula yaakazirungi. Kabbiri yayambalanga ya ssebusa, eyo nno yeyakkiriranga ddala ku bigere bye. Ebigere bye nali sibirabiddewo kubanga yali asitamye, naye we yayimuka ne neerolera ekitalotalo. Kikukuya yalina agagere agabyabyatavu ate nga gambaliga. Bwe gaavaawo ne gaba agaakasammamya. Naye nga bw'oteetegereza nnyo n'akasammamya tokalaba olw'enkyakya ey'enkana amagga. Nandibadde neetegereza nnyo n'ebirala, naye olw'okubanga nti si kye kyali kintu ppe nabirekerayo nga bwe biri. Ssebo Kikukuya. Bwe ntyo bwe nayita Kikukuya nga ngenda okutandika okumubuuza. Olina omuntu ayitibwa Kawaganye mu makaago muno? Koye nti, ye ddala era y'oyo nga bw'asonga ku mulenzi eyali anninaanye. Bwe namukyukira ne mmubuuza nti, gwe Kawaganya? Koye nti, ye nze. Konze nti, olina ekissi kyonna ky'okuumira mu nju yo? Koye nti, nina najjolo n'embazzi. Konze nti, nedda. Mbuuza ekissi ekisingako awo, gamba ng'emmundu. Yasooka n'aseka kubanga yalaba nga lulinga olubalaato. Kye yava nziramu nti, nze nange emmundu njijjawa, sirina. Nga sinnamuddamu, nasooka ne nkukunulayo omuzingo gw'empapula mu nsawo yange ne mmugamba nti, empapula zino zituweereddwa omukulu wa poliisi atwala ekitundu kino, ng'atulagira okujja okwaza ennyumba yo kubanga kirowoozebwa nti gw'oli n'emmundu eyatta Lukido. Oba okkiriza okukwaza ssaako omukono, naye anti okugaana n'okukkiriza bye bimu kubanga tuzze nga tumaliridde. Kawaganya olw'okuba yalina obukakafu nti talina mmundu mu nju ye, yassaako mangu omukono ne tutandika okumwaza. Twasooka ne tuvugula ebintu ebyali mu kisenge ekirinaanye eddiiro. Bwe twavaawo ne tuyingira mu bisenge ebirala bibiri. Bino byonna twabinoonyangamu lwa kuggyawo katayiro, kubanga kiri omwali emmundu nali nkimanyi bulungi. Byonna bwe twamala okubibuganya ne tugenda mu kiri omwali omusuuti bwa wange. Bwe twatuuka ku mulyango ne nsooka okwesimba gy'ali nga neefaanaaniriza nti nsiniddwa okunoonya kye siraba. Anti n'ekivumo kigamba nti, weekuteeranga yaliira atajja. Awo mu mulyango we nasinziira ne ndagira Kawaganya nkulembera tuyingire mu kisenge. Bwe yakyekuba ne mmulandukirako, olwo n'omuzungu n'atugoberera. Ebintu nataganjulayo bya muswaba ne nzira ku buliri. Olwabwerula omufaliso nga ndi ku mmundu. Sempala Kawaganya yali yeetagalisaawo nga ntunuulira ekizimuzimu okundaga nti yali annyoomoola. Si lwa kirala, naye lwakuba yali amanyi nti siyinza kuzuula kye nnoonya. Bwe yalaba nga mbikkudde emmundu n'afuma n'okufuma, langi yonna n'emuggwako. Nandigambye nti yali ayagala kuseka naye nga tekisoboka. Mpozzi bwe ŋŋamba nti yali atuubatuuba mba mutuufu, kubanga lwakuba nti yali kipamira n'atandaga nti yali atidde, kyokka yali atiribira. Yasooka n'alowooza nti amaaso ge gaali gamulimbye, kyeyava asembera yeetegereze. Kyokka lwakusembera tewali kyakyukako, emmundu yasigala mmundu. N'atunula embebere. Bambi Kawaganya obugumu bwamuggweramu wano n'atulika n'atema omulanga. Kyamazima ddala ekyekango tekimanya muzira. Newankubadde Kawaganya yasooka n'awaganya langa erinnya lye bwe ligamba, naye mu kaseera ako yali atekemuse anti nga n'amaziga agasaza bibatu.
Ampuliza omulungi. Bwetutyo netubeera nga tufundikidde esula yaffe ey'12. Nzikiriza tujja kutandikira omusula n'agoberera twongere okumanya biki ebyaddirira nga tumaze okuvumbula emmundu kabaganya gye yali tamanyiiko. Akume atakumira mpeera.